Weewaawo tendeza Kristo era neebaza Katonda olw'ekirabo eky'obulamu kyawadde ggwe wamu nange okuba nga tukyasobola okwatulira ddala nti Yesu ye Mukama. Luno lunaku Mukama Katonda ffe lwakoze tunalujagulizaamu ate era tunalusanyukiramu. Amanya nga bulijjo mazima Kenneth era nga njagala okuba nga kulamusaako gwe na muganda wange mwannyinaze atwala eddaala ery'okwekuumira mu byawandiikibwa. Olunaku luno olwo tujja kuba nga tutunulira ekitundu kyaffe ekyokubiri ekiviira ddala nno mu kitabo kino eky'ebikolwa eby'abatume, ng'era tujja kuba nga twekkaanya ensonga ensensensikano eya Pawulo n'Abakristaayo ab'e Ruumi. Ng'era tujja tunuulira essuula eya 28 okuviira ddala ku lunyiriri lw'e11 paka ku lw'e16 okuba nno nga twekkaanyiza ddala ensonga. So tujja gendera ddala maaso nga tusoma bwe tunnyonnyola obukulu obw'ensonga. Bayibuli egamba nti emyezi 3 bwe gyayitawo ne tuviirayo mu kyombo ekya Alexandria ekyali ku kazinga mu biro eby'omuyaga. Akabonero kaakyo abooluganda abalongo. Kati awo wakulu nnyo wakuba nga tutegeerera ddala bulungi nnyo nti Luuka agendera ddala maaso n'okubeera nga atunyumiza wamu n'otutegeeza ensonga ez'enjawulo ezagenda maaso n'okuba nga zikola zitya zituukawo. Era ku mulundi guno enjogera oba okuwandiika kuno kulagira ddala nti yali wamu ne Pawulo wamu ne bannaabwe abalala. So ayogera ku nsonga emyezi 3 nga gimaze okuba nga giyitawo, baagendera ddala maaso n'okuba nga batandika olugendo okweyongerayo. Era mu kweyongerayo baalinya ekyombo ekya Alexandria ekyo ekyali kisangiddwa ku kazinga era nga kyali kigenze maaso n'okubeera nga kyali kitoneddwa obubonero obw'abooluganda abalongo. Bayibuli nno ey'Oluzungu ekozesa amannya agayitibwa Castor and Polus. Castor and Polus nti bano aboogerwako nga abooluganda abalongo. Tusobola okugamba nti yali ngeri ya bulijjo nnyo eri abantu b'omu kiseera ekyo okukakasa ddala nti ebintu ebyali ebyabwe, tugambe nga ebyombo, tugambe ebintu eby'enjawulo, byagendanga mu maaso n'okuba nga bitonebwatonebwa n'amannya agaabo abaali bannannyini byo. So abo bonna abaalinako ebintu ebyali ebyabwe mu ngeri emu oba endala baatwalanga eddaala ery'okutonaatona ebintu ebyo ebyali ebyabwe n'amannya ag'ebintu ebyali biyinza okuba nga bisonga ku nzikiriza zaabwe oba baganda baabwe. Era nga ne bwe kirabika nnyo mu lunaku olwa bulijjo nti abantu abasinga baba balina edduuka asobola okuteekako amannya agayinza okugambibwa nti oba Musoke ne batabani be, Musoke ne bawala be. So bwe gutyo bwe gwali n'ogw'ekyombo kino nti kyaliko akabonero, era akabonero ako kaali akaabo abooluganda oba bwe twandiise bukatonda obwasinzibwanga ebiro ebyo. Era enkola eyo ne kaakano bantu bangi bakyagenda mu maaso n'okuba nga bagyettanira, naye mu mbeera ey'abantu ab'ebiro ebyo Castor ne Polus tusobola okugamba nti baali baaluganda mu ngeri emu oba endala oba bukatonda obw'oluganda, era bwagendanga mu maaso n'okuyitibwa abaana aba Jupiter, era nga kyogerwa nti bukatonda buno bwalina engeri gye bwagendanga mu maaso n'okuba nga businzibwa mu nsonga ey'okuba nga buwa obukuumi eri abo abaali basaabala ku mazzi okukakasiza ddala nti abantu abo bafuna obukuumi. So yenzikiriza eyaliwo ey'ebiro ebyo, nga ne kaakati bwe tulina abantu ab'enjawulo abalina ebintu bye bagenda mu maaso n'okuba nga bibateekamu obwesige bwabwe. Olw'ekumi lugamba nti ne tugoba mu Salukusa ne tumalayo ennaku 3. Kati awo wakulu akutegeera nti okuva e Merito bagenda ne bagwa ku kitundu Sulakusa
era kyali tugambe ekibuga ekyekifo ekiyitibwa Sirisiri ekiyitibwa Sisiri, era nga kyali miles 8 okuva mu mambuka ga Merita. So tetusobola kutegeera ddala ensonga ennyini enkulu lwaki baamalayo ennaku 3, naye tusobola okugamba nti ensonga yonna eyinza okuba nga yabaleetera okumalayo ennaku 3 yali nkulu nnyo, era ensonga lwaki ebyawandiikibwa bisonga ku nnaku ezo 3 ze baamalayo. Olw'e13 ne tuvaayo ne twetooloola ne tutuuka Regio. Regio bwe waayitawo olunaku lumu empewo ez'omuggundu ne zikunta. Ku lunaku olwokubiri ne tutuuka Putiyoli. Kati awakulu nawo waakutegeera nti bwe baali baakamala okuva mu kitundu kye twategedde nga Sulakusa, baatambula ne beetooloola ne bagwa ku kitundu ekiyitibwa Regio. Ekitundu ekyo kaali kazinga era baamalayo olunaku lwali lumu, wabula ku lwokubiri ne bavaayo ne bajja mu kitundu Bayibuli kyeyise Putiyoli. Era Putiyoli eno yali miles 18 mu mambuka ga Regio. Naye Putiyoli ono nako kaali tugambe nti kaali kazinga era nga kwayimirirangako ebyombo eby'enjawulo. Olw'e14 Bayibuli eragira ddala bulungi nti gye twasanga abooluganda ne batuyita okumala wamu nabo ennaku 7, awo bwe tutyo ne tutuuka e Ruumi. Kati wano wakulu nnyo era we wali ekinyusi ky'okuyiga kwaffe okwaleero nti bwe bava mu kitundu kye twategedde nga Salukusa bajja mu kitundu ekiyitibwa Regio, ate bavaayo ne bayingira Putiyoli. Kati ate eyo gye baava ne bagenda mu maaso e Putiyoli gye basanga abooluganda abaabayita okumala nabo ennaku 7. Kati ekibuuzo ekikulu omuntu yenna asoma essula eno 28 kye yeebuuza kye ky'ogamba nti bano eno abayitibwa abooluganda kuva ddi lwe baafuuka abooluganda? Enjiri yali ebatuuseeko ddi bwe tubanga ate tutegeedde ddala bulungi ti Pawulo yali ku lugendo luno olw'okukakasiza ddala ti agenda okutuukako e Rome. Naye ate bwe tuba tujjukidde ebyafaayo oba okutambula kw'obulambulukufu obw'ensonga, tujja kizuulira ddala nti mu ssuula ey'okubiri ey'ebikolwa eby'abatume abantu 1,000 baagendanga mu maaso ne bajja okuva mu mawanga ag'enjawulo okubanga ekiseera oba ekinyumo ekya Pentekooti kibasanga e Yerusaalemi. Era bw'osoma Ebikolwa by'Abatume 2:10 etulaga nti mu abo abantu ab'enjawulo abaali bazze mu kibuga ekya Yerusaalemi ku lunaku olwa Pentekooti mwe mwali n'abagenyi abaali bavudde e Ruumi. Ekyo nno kitulowoozesa ddala nti abamu kw'abo abagenyi abaagenda mu maaso okubuulira okwa Peetero, abamu ku bo baagenda mu maaso ne bavuunamira erinnya erya Mukama waffe Yesu Kristo, era nga tukkiriza nti abo mwe mwali abamu ku abo abaasalawo okuba nga enjiri bagizaayo ewaabwe yonna gye baava, nti newankubadde Pawulo yali tannaba kutuuka ku bantu bano, Katonda omulimo gwe gwali gutambulira ddala. Era tusobola okutegeera ddala nti enjiri yatuuka mu kifo kino mu mwaka ogw'enkaaga oluvannyuma lw'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Ensonga ey'oku gye tulaba mu lunyiriri lw'14 kwe kuba nti baamalayo ennaku 7. Ennaku 7 ezo bw'ozigeraganya n'Ebikolwa by'Abatume essula 2 olw'omukaaga, Pawulo bwe yali atunuulira olugendo lw'ogenda Efeso, n'otunula n'ennaku endala 2 ennaku endala 7 z'eyamala e Kalisaaliya mu Ebikolwa by'Abatume 21 olwokuna, kisoboka okuba nga kirowoozeka nti Abakristaayo bano ab'omu Italia baali baagala okuba nga bajaganya olunaku lwa Mukama waffe Yesu Kristo wamu n'abantu bano, wamu oba ne baani ne ba Pawulo. So tusobola okulowooza ddala nti Pawulo yaweebwa akaagaanya ak'okubeera nga ye
wamu ne banneebe abatono basobola okwegatta ku bakristo be basanga mu kifo kino, kubanga tujjukira nti yali amaze ofuna okuganja eri omukulembeze ow'abajaasi eyali agenda mu maaso n'okuba nti akakasiza ddala nti abasibe bonna batuuka wa Eruumi. Tujjukira omujaasi oyo ng'erinnya lye yaani ye Julius oba Julio Julius, nti tulooleze ddala nti ensonga eteeka okuba nti yali nkulu yali yakukakasiza ddala nti abantu bano batwala eddaala ery'okubaaniriza okubeera nga bakuŋŋaana nabo ku lunaku lwa Mukama waffe Yesu Kristo oba lwe tuyita olwa Ssabbiiti mu ndagaano empya. Ensonga eyokusatu gye tasobola kubuusa maaso y'ensonga ey'okutegeerera ddala nti bwe bajja e Ruumi ogwanidde okujjukira nti olugendo luno olw'okujja e Ruumi lwe lwali enkomerero ey'ekitabo kino eky'ebikolwa eby'abatume. Ate era Pawulo yalina okwesunga okw'amaanyi eri olugendo luno. Bw'oba ojjukira Ebikolwa Batume 19:21 bwe yagenda mu maaso n'okuba nga ayogera ekyo ekyali ku mutima gwe, tiyali ayagadde okuba nga atambula mu bitundu eby'enjawulo, okwo nga kw'otadde n'ekitundu kino ekya Ruumi. Tosobola na kwerabira ne mu Bikolwa Batume 23:11 Mukama waffe Yesu Kristo bwe yamulabikira mu kiro n'amugamba ekyo kyonna kyali agenze mu maaso n'okuba nga akola eky'okumujjulira mu Yerusaalemi kyali kimugwanidde okuba nga era akola ensonga eyo y'emu n'okutuukisiza ddala ogenda e Ruumi. Tutegeere ddala nti olugendo luno newankubadde abamu baalufuula lwa byabufuzi oba olutalo olw'eddiini oba enzikiriza, Pawulo ye tukkirize ddala nti Katonda yalina kyali yamuteeseza okuba nti abaako ensonga za gusa mu kitundu ekyo, era tulaba nti Mukama waffe Yesu Kristo yakakasiza ddala nti olugendo luno Pawulo alutambula okutuuka e Ruumi okubaako ensonga zazimbira ddala mu bantu abo byali agenda osangayo. Olw'e15 lutugamba nti abooluganda bwe baawulira ebigambo byaffe ne bavaayo okutusinsikana mu katale aka Apiyo ne mu bisulo ebisatu. Pawulo bwe yabalabako ne yeebaza Katonda n'aguma omwoyo. Kati awo n'owakulu nti kirowoozebwa nti ekkanisa eya Ruumi yali yafuna dda ebbaluwa eno Pawulo gyali awandiikidde ekkanisa eya Ruumi, kubanga tujjuke nti ebbaluwa ey'e Ruumi yagiwandiika akyali mu Kolinto. So kisuubirwa nti bangi baali bafuna dda ebbaluwa eyo ne bagisoma era baali beesunga butya okulaba ku muntu ono ayitibwa ani Pawulo. Era tujjukire nti kyatwala emyaka nga3 bwe yali nga tannaba kubanga akola ki akyala e Ruumi, era n'okuba nga tujjukira nti bwe yali awandiikira abakkiriza yali tawandiikira abo abataali bakkiriza. So kitegerekeka nti olwedde enjiri eya Mukama waffe Yesu Kristo yali yamala dda okuba nga etuuka mu Ruumi, wabula oyo Katonda ffe gwe yali akozesezza okubawandiikira gwe baali tebaalabangako, era mu kujja kwe yali azze kuba nga anywereza ddala ensonga. Osoma Baluumi 16 essula esooka paka ey'o16 ojja kulaba nti Pawulo yali atwala eddaala ery'okusiima abantu ab'enjawulo abangi ennyo byali amanyidde ddala mu kitundu kino ekya Ruumi. Ensonga ey'okubiri gye tulaba mu lunyiriri luno olwokutaano kwe kwekuba nti abooluganda abamu bwe baawulira ku Pawulo ne banne nti baali mu kifo kino ekya Putyoli, nabo ne bava gye baali. Ekibuuzo ekikulu kisobola okubeera nti baamanya batya oba bategeera batya ku kubeerawo kwa Pawulo ne banneebe mu kitundu ekyo. So tusobola okugamba nti mu biro ebyo newankubadde waali tewaaliwo mpapula z'amawulire oba amasimu, tusobola okugamba nti kisinzika okuba nga abooluganda okuva mu Putyoli baasindika obubaka nga baweereza baganda baabwe abali mu katale ka Apiyo ne mu bisulo ebisatu. Kijjukire bulungi nti Julius eyali akulira abajaasi abaali batwala abasebane e Ruumi, nate era tusobola okugamba nti Julius yali akulira abajaasi abaakulemberamu okutwala abasebane e Ruumi, ateeka okuba nga yasindika obubaka
okubanga ategeeza abaali eri Eruumi okubagamba nti bo baali basemberedde okubanga bakola batya nga batuuka. Esobola okubeera nga nayo yemu ku ngeri abantu bano ab'omu Apio ne mu bisulo ebisatu gye bagendera ddala mu maaso n'okubanga bategeera nti Pawulo ne banne bali kumpi nnyo mu bitundu byabwe. Naye ate era kikulu nnyo ffe okutegeera nti okuva mu Apio, nti ekitundu kino ekiyitibwa Apio kyagenda mu maaso n'okuba nga kituumirwa erinnya nga kijjibwa ku mwami yali ayitibwa Appius Claudius. Oyo yali omwami Omuluumi era nga waliwo mayiro nga 43 okuva e Ruumi okutuuka wano Pawulo bwe yali. Naye ekisinga okwewuunyisa bwe bumalirivu obw'abantu bano okubanga bakandaga olugendo luno lwonna okutuuka ku booluganda. Ate bwe twogera ku bisulo ebisatu kyali kifo ky'osobola okugamba nti ekyakolanga mu ngeri emu oba akatale ak'ebintu eby'enjawulo ebyatundibwanga, era nga ekifo kino kyali mayiro wakati wa 30 paka 33 okuva e Ruumi. Naye olaba obumalirivu obw'abantu bano okuba nti bagenda maaso n'okuba nga tebaafayo buwanvu bw'olugendo, naye okuba nga basinsikana abooluganda bwe bali bakkiriza ensonga nga ze zimu. Ensonga ey'okuna era gye tuba mu lunyiriri luno olwokutaano kwe kuba nti Pawulo bwe yabalaba, Bayibuli etunywereza ddala ekakasa ddala ensonga ng'egamba ti ne yeebaza Katonda, kubanga kino kye kintu kyali alindiridde ebbanga lyonna okutuuka e Ruumi, ng'alina essuubi ng'ayaayaana okutuuka e Ruumi. Bw'osoma Abaluumi 1:9 paka 11 enyweza ensonga eyo, bw'osoma Abaluumi 15:23 n'olwa-33 lunyweza ensonga y'emu nti Pawulo yalina okuyaayaana okwekutuuka e Ruumi, wamu atera n'okubaako ebirabo eby'omwoyo byagabana n'abooluganda mu Ruumi. So yeebaza nnyo Katonda olw'okuba nti yaganya ekyo kyali ayaanira okuba nga alaba okuba nga kituukawo, era n'amuganya okuba nga alaba ku banne be newankubadde yali mu njegere. Ensonga ey'okutaano gyowa mu lunyiriri lw'15 era nga yakufiibwako, Bayibuli eraga nti Pawulo n'aguma omwoyo. Pawulo n'aguma omwoyo, ekitegeeza ddala nti Pawulo okugumako okw'omwoyo kwali kwakuba nti Katonda yagenda mu maaso n'okuba nga yakoma ku bantu ab'enjawulo okuba nti tebaakwatibwa Pawulo nsonyi n'enjegereze ne basigala nga bamusembeza era nga baali basanyufu nnyo kandaga eŋŋendo ezo ze baakandaga okuba nga batuuka ku muganda waabwe. Ekyo kyakuyiga gye tuli baganda bange nti omulimo ogw'obuweereza gujjudde ebisoomooza bingi, naye ate Katonda ffe tatulekerera. Newankubadde tusobola okuba n'ebintu bingi ebiyinza okuba nga bitumalirako ddala emirembe, naye ate tugwanidde okuba nga tujjukira nti tewali kye tuyitamu Katonda nga takiganyiza kuba nga kibeerawo. Nti era abangi abayinza okulabika nga abatukyawa, waliyo abalala bangi nnyo abayinza okuba nga batusanyukira olw'ekyo Katonda kyayinza okuba ng'agendedde ddala mu maaso n'okukolera mu bulamu bwaffe. Olw'16 lugamba nti bwe twayingira mu Ruumi, Pawulo n'alagirwa okubeera yekka wamu n'omusirikale eyali amukuuma. Kati awakulu wakutegeera nti bwe batuuka e Ruumi, kino nakyo era kiragira ddala obwesigwa bwa Katonda mu kukuuma ekigambo kye. Bw'otunuulya ebintu Pawulo bye yagenda mu maaso n'okuba nga awona okutuuka e Ruumi, byali bintu bingi nnyo era kyali kisa kya Katonda Pawulo okutuuka e Ruumi. Tujjukire ddala bulungi Abayudaaya abaamulwanyisa. Tujjukire wamu ate era n'ab'obuyinza ab'enjawulo byalina okuyimira mu maaso gaabwe okuba nga agenda mu maaso n'okweyogerako, n'abantu abaagenda mu maaso n'okuba nga bamuyita omulalu olw'okuba nti yali anyweredde ku kye tuyita ensonga. Naye era tulaba nti Katonda yali mwesigwa n'atuusa Pawulo e Ruumi. Ensonga ey'okubiri gy'osobola n'okulaba naye era mu lunyiriri olw'16 kwe kuba nti kirowoozeka nti yali nkola ey'Abayudaaya ey'Abaruumi okuba nti abo bonna abasibe abaali baleeteddwa okuva mu bitundu ebirala baateekebwanga wansi w'omusirikale ow'enjawulo eyalina obuyinza okukuuma abasibe bonna abaali boogerwako okuba nti
baali basibe bagwanga oba abaali balidde mu ggwanga olukwe. Ensonga ey'esatu y'okutegeera nti no kyali kyewunyisiza ddala nti okulabira ddala nti Pawulo yateekebwa mu kasenge yekka ate n'aweebwa eddembe abantu okubeera ab'enjawulo okuba nga bajja ne bamukyalira. Oyo baba si Katonda siima ina atejjukira mu kasenge kano oba ennyumba eno gy'asibibwamu yekka, mmwe yennyumba mwennyini Katonda mwe yamukozeseza okubanga awandiika ebbaluwa eri ekkanisa ey'Abefeso, okubanga awandiika ebbaluwa eri ekkanisa mu Filipi, okubanga awandiika ebbaluwa eri ekkanisa ey'Abakolisaayi, wamu atya n'ebbaluwa gy'awandiikira Filimoni. So bw'otunuulya ensonga zino zonna olabira ddala nti mu ngeri emu oba endala nti waliwo ensonga ezaalireetedde Pawulo okubanga agendera ddala mu maaso n'okubanga yeemulugunya ku kino ne kiri, n'okukaaba ng'agamba nze nga ndabye nga mbonyeebonye nnyo, naye okulaba Pawulo nga yali akyayimiridde, okulaba Pawulo nga yasigala muvumu, yasigala nga amaaso agakuumidde ku nsonga enkulu. Ekyo kirina kuba kyakuyiga gye tuli nti newankubadde ebisoomooza byali bingi tebyamujja ku kigendero ekikulu eky'okubeera ng'aweereza Mukama waffe Yesu Kristo. So bangi ku ffe abawuliriza obubaka buno, bintu bitono nnyo bijja gy'oli n'otuuka n'okuba ng'oyagala okwessaamu omuguwa n'olowooza nti Katonda takwagala, n'olabira ddala nga tewali kintu kyonna kikutambulira. Naye singa tutunuulya abasajja bano mu Bayibuli Katonda byakweseza mu mbeera ezaali enzibu ennyo n'era ne basigala nga bamutunuulidde, tujja kuba nga tugendera ddala mu maaso n'okusinza Katonda n'okumwebaza olw'ekisa kye ekyo ekikolera mu bulamu bwaffe mu masekkati ge byonna ebiyinza okuba nga biwakanya ate era nga bikola bitya nga bisoomooza. So bonna bakkiriza tujja kuba nga tutandikira wano okulaba ekitundu ekinaasemberayo ddala mu kitabo kino eky'ebikolwa eby'abatume. So ebyokuyiga bibadde bingi tomoonyi, naye era twebaza Katonda nti Pawulo yatambula olw'ekisa kya Katonda n'atuuka e Ruumi, era waliwo ensonga nnyingi nnyo zetugenda okuba nga tulabira ddala ezagenda mu maaso n'okuba nga zisomesebwa ye bwe yali atuuse e Ruumi. Naye nekino kyonna kwe kutegeera nti Katonda bw'atandika amaliriza, kubanga ekitabo kino tujjukire Mukama waffe Yesu Kristo bwe yali ayogera n'abayigirizwa nga tannaba kubanga atwalibwa mu ggulu, kwe kugamba nti enjiri yalina okuviira ddala mu Yerusaalemi, e Buyudaaya ne Busamaliya ne mu nsi yonna. Tulabira ddala nti ekitabo kino kyagenda ddala maaso n'okuba nga kituweera ddala ekifaananyi ekyekyo Mukama waffe Yesu Kristo kyayogera ekyalina okuba ng'amaanyi gamaze kuweebwa abantu, ng'amaanyi ago simala wabula ye Mwoyo Omutukuvu. So tetulina kulekera okubuulira njiri, tulina kwongera kuba nga tukola tutya nga tusongera ddala mu maaso oba nga tulumba nga tukola ekyo kye tugwanidde okuba nga tukola. So ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo nsaba kibeere eri mmwe mwenna baganda bange, era obubaka bwe tutuukako nsaba bubeere nga bwassuubi gye tuli n'otuzaamu amaanyi okuba nga tuyimirira ku nsonga eyo gye tuba tugwanidde okuba nga tuyimirirako, n'okumanya nti okubonaabona kwaffe kwonna kwa kiseera buseera, naye waliwo amagenda agatulindiridde Katonda ge yatuteekerateekera, era tugwanidde okukumira amaaso gaffe ku ye, si ku kintu ekirala kyonna. Amiina.